bajaga batukana kiki Njagala jajja. oyagala jajja Linda sokengera jajja jajja. ate bajaga batukana Jajja. suka mama Jajja mwanimba. Suka, Jajja suka. mwanimba. Wamani. Mwanimba. tanga bino Mwanimba. Tebyakola. Fulumamala okusibula mukongoza nijanga omufuluma Agende. Mujeewo. Nze njagala gwe jajja. Tugende. Nze njagala jajja. Njagala jajja. Mujeewo. Njagala jajja. Yes, sir. What is again a movie? Okay. Honey. Yes, dear. Ngamba masi. Wanje. Mukwana akadde cheka ke. Mande maliriza akaawo. Ye mukwana. Ngosaako wakanga teweeterezeza. Mukwano. Naye waluki sina kumuzi. Cheche. Awakawa ffe wayagaddewo. Waka walungi nnyo. Walungi nnyo. Kafo kasirifu. Bw'anaatukolera n'abaana baffe. Teribiwoggana. Wajja kukola ka compound kyekyo. Wasiima. Nasimidde ddala. Ate kasita osiima. N'abaana baffe bajja kweyagalira. Kale mwami okomawo mangu. Waliwo kembadde neerabidde. Joy. Yes, daddy. Soko jediya. Hani waliwo kyenjagala okugamba. Leero lwe lunaku lwe twefuna. Nange. Ate twefunira na ku independence. Sijjukira na bijjukira webale mukwano. Kale dia. Naye akamuli akalungi. Okakasa. Okagadde. Ye. Ozake kakaseera. Kale mukwano. Sigenda kulwayo. Kabulungi. Kale mukwano. Otulowoozaako. Balowoozaako. Kale. John, kankome omukwano. Atwango. Bana sema zikuze. Nakuwa leo. Sana bwana. Shajja. Mbera chetukola. Kiyo mugagani. Ndasema. Ngaya kamali wa poloti. Mwana. Yafira owe bityo. Naibu agwa munyo n'abakazi ojja kufa. Hebu akana kali kaka. Nalinga. Yakomaawo. Atarenga kinasuziza. Yakoma. Sente zibuze. Olaba batati batanse kubulira njiri kumakulu. Babulira njiri kati. Simanya dye. Abooluganda mukama yeebazibwe. Nziza okubulira ekigambo ekirungi kyekigambo eky'obulokozi Katonda kyayagala ffenna tukole. Bayibuli egamba mu Timoseewo ekisooka nti ekyo kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. Ayagala abantu bonna okulokoka. Kubanga era Bayibuli egamba mu Yokaana 3:16 nti bw'atyo yino Bayibuli egamba mu Yokaana 3:16 kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'atyo n'okuwaayo n'amwana we eyazaalibwa omulekka buli amikiriza aleme okubula abange Katonda kyasinga okwagala mu bulamu bwammwe kwe kulokoka mudde eri Katonda nga mulokoka. Kale ebyo bye bigambo ebirungi byenyize leero okubagamba. Bayibuli egambye nti amukkiriza tegumusinga atamukkiriza gumaze okumusinga muba muganye kale Katonda abampe omukisa.
kale nnyo mwe bali kuweereza wano mu katundu kano mukyali mupya bakandagiridde mpozi memorata bewane seba kale kisufu kirungi nnyo seba kati tukoze tutya ku byakunywa kye tuba tuleeta for now kati so kumpeka nepita ebiddabuliwe kale seba Jenny wange jangu twale customer n'ebyokunywa Omwana Rita yewa Lumbisa wanokwe mugezi wako wanoma nina lumbisa ngemo kurecho kwa yechi kwalo Rita oyo owedda mulabaawo naye eyajidde mweri embi yajidde mu mbi ayongera ataina kyabangwa asiisa obwedda tulaba kopiko mugezi waffe wano mwana ekintu kiwunga naye nze embuga Rita Kozi wangambe bwana. Zerita. Sagambe gani Zerita. Nsenso kulaba. Naye ingeri je nazude wano wa supu nnyo. Maybe tugenda sisi another time. Akanamba. Kana baba mmotoka wali ndesewo ko ku bukati. Rita. Nze tonnekwasako. Nina obusungu bwange ojjo nnekwasako. Kiki ebyokunywa tebikumaze obulungi. Kati gwe Rita obadde olowooza nze nkamidde. Sya nze obwedda nkuziga. Ng'onzigako ki? Omusajja akuremye okubala. Bushango babasajja ba rent. Kitondo yagaana. Teweyogeza genda kimmanyira. Omusajja nemaati. Negujja kunywedde walagi yenna yena kiri ku mutwe kijasa. Sitamidde kino gyenyini ogera. Gwenza okulowooza amidde. Sitamidde. Alengedde wali munda yeesibyeko kali akakola akakawala kalyayi. Kugambye ebigambo golooza nkugamba bya bulimba. Musajja kiki? Gwemanyi nti amidde. Kugamba ebigambo wano ng'owakana. Musajja kiki? Askari. Anataka kugegegege. Oshakulaba nakutuuka. Yes, hello. Hello. Nyono.
Rita. Naye namba yange wagijjeewa? Tekisoboka na kusoboka. Zeni musajja mufumbo. Kino tekisobola kuge sigenda nakuwuliriza layini yeddako nze ni musajja mufumbo. Kale bane mwami Richards jeko musajja mwene akalidde mwene kwanyiza mwene kumbi. Yo beche ekikazi kyangamba mbu afumbiddwa. Naye kale njamufuna mu bbala. Abantu bakula nabo batya. Ndi mu bitawo byange obwongo bwange nakapulinga family yange. Imagine nakatereza family omukazi ankubira gwe nalabi just mu second obu second. Ensi banayiragawa. Bango kusanga mchala nyaba. Omusako ne bango olaboze. Songa yamanye kulese wano. Ekindese. Bino kasooke biddeko ebbali. Era ejjo ngenda ko mukabala. Nosanga obuvubuka obugogofu. Mama togwangayo n'abasajja gwe. Gwangayo. Si gwangayo. Nga ndwegwanyiza. Benenga terundiko. Materukuliko. Terumpa attention. Abaka katimba tegera. Zempulira ndufa. Nenga terumpa. Eja somnungi kagenze ne kasula business card nenjiroda. Kogwe. Konze kankube simu. Era konda byenzize wano. Mva oluguza simu. Na yangobye kyekindese. Kasokenterere. Omusajja yizo gobanje omukaza ingagwangirira. Na yangobye mbaino mchale waka. Uli no wanyumya abakyala. Njagala tukole. Kakataza koino bamaka. Kaino vamaka. Kaino kavamu. Enzo mbulamu oba akanda. Kyekindese. Rita. Wanje. Amagezi genda kuona agasobola ddala. Njaga sobola. Oluweringa kola buli kimu. Inze mchale nabagala kyonna ekijja. Kyonna. Ojja kukisobola. Wendi. Kale, anyambale tugende. Kale nyamu. Hey. Oh, Kamti. Awakawa rusufu. Wajja tukolera mukwano. Wampe mirembe. Kawewo. Akawewo. Kajja mu kigero. Bane mwe miruli nakulira oyombera ku simu. Okuyomba? Nawulira ova mu mbeera. Omanyi ku mirimu eyo tuba n'abantu ab'enjawulo. Waliwo yali ayogera ebitakwatagana. Ate nze nga namaze ddukiri yalinga. Joy sweetie. Kulikayo omukwano. Sweetheart. Sijiwulidde. Joy. Kulikayo daddy haga. Bana bakwadde ne homework. Gena mukola wulidde. Where is your hanky? Okay, that's good. Gena kola homework. You're going to first have lunch. Wulidde? Mulemu tukole homework babiri. Wulidde? Honey? Yes, please. Andoza anyo kugun passion juice. Juice mwali. Bamo fruit juice awo. Kale, genda munju. Joy, genda ne mami nkyali koona. Tegeke. Kyoyagala ate mwe mwagala ki twagala jjajja gyali soka mulinde ngende ngambe jjajja mulibeerawo basi kumuwulidde mubeerawo ngende ngambe jjajja atotya kimu kigenda kubeera okojja kunneebaza ng'omaliriza
Unajisi chachi. Jolao. Unajukumira kali mu masisi. Bali muti. Kuli bulungi. Mujye bali jajja. Kali na bijeba. Kale. Jajja mana yatutuusa n'ayina ensonga ze. Ayina ensonga ze zimu n'ezizo. Ezandeeta. Mubanoonyeza. Ati muyina ekigali. Kigali weekiri. Uteeke wano ekigali. Otaddewo mmekeezi. Bumu kitundu. Walezaze n'ekifaananyi. Omunyonyodde nga ebitambula. Akireese. Omukongozi. Wanjaja. Yingira. Fukamira wali. Muwe ekifaananyi. Teekawo engalo. Kati otyaki? Teekawo engalo. Wenna gwolese nakikumira akikumira. Abatemanyi nti nno jjajja waliyo ebizo. Ajja kuguma. Abatayagala bizibu bikku. Kati okankana ki? Ne liyiika. Tunuza ku bbaako. Matunuzeemu. Muyite. Yita erinnya ly'emirundi 3 mu 2. Richard. Yita ng'ayagala. Richard. Okusembayo yita. Richard. Munyweze. Munyweze kola kitu ng'ayagala. Rita. Rita. Okata ekifaananyi kimutiso. Kati bbaawo oyo ogenda kubeera nga naye agenda kukugondera buli kyoyagala ajja kukugonderanga wabula alina eddagala ly'engendo bbawo temutunula mabega ate likozese bulungi mu sitenseni wakati ku makya. Nayagala ajja kukikoleranga mu budde. Temutunula mabega. Kale jajja. Mulikozese bulungi. Kale jajja. Rita. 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 Lwaki erinnya ly'omukyalo ono lyerinzijira? Rita. Mami ate kiki? Rita. Rita. Ate gwe okola ki wano? Sikwagala nva ne maaso nvaamu. Saagala. Genda toddanga ne wano mu nju. Toddanga gala maka gange. Saagala. N'ebibadde bisigadde enguguyo yonna twala. Paka basengawo simanya jjajjaawo oba maama osaagala kumanya. Wanagana amaka ga Richard. Genda toddanga. Owulidde? Simanya kigala. Owulidde? Toddanga gala amaka ga Richard. Amanya twala obuzina bwo. Saagala. Simanya omukazi ono akyali awo. Okyaliwo. Ogezanga no down. Ngezanga ne kula mu lijja lwa Richard. Amanyi. Ogezanga n'okomawo. Hey! Mukazi ono ate abadde ki? Mukama. Nyabo, obadde ki mukwano? Ng'oli wano olabika ng'oli mu nnaku. Mbuuliraako, yogerako nange. Omwami wange angobye. Waliwo Katonda, waliwo atagoba bantu. Omwami angobye. Naye nyinayo gye nsobola okutuuka.
kutwala nze ndi mukyala mbeera ku kkanisa eyo gyenva tusobola okugenda n'enkutwala eyo tugenda kufuna ew'okubeera waliyo ennyumba wogenda okubeera ngenda kutwala ewa musumba wange ebisigadde ojja kuba omunyonyola bambi sirika Bane mwami ngansimye Osimye Rita. Yano garaji matuna se motoka ya fe. Ya wana. Hello. Bana olyota mukwano. Obulamu bwaterera mukwano. Omwami namuwamba makandi gaggwa buli kimu yanteera ontula butuuzi. Okitegeera. Nzo jjo ndabeko. Kale. Bye. Ye bannange. Bono omwana gwe natumye amazzi yali kuki? Joyce! Obadde okyakolayo ki? Siwulira. Ng'ogafukawo. Tegali mu nnyumba? Kale oba basooka linnyawo taxi. Genda n'erinja kakubira wano. Genda gana mako gayita ga nnyoko. Nviira genda. Genda. Ngambye tambula onviire. Nyoko yagenda mugoberere gye yalaga. Yangu otwalayo giraasi ate njagala ogende ku luzzi okima amazzi. Owulidde? Yangu n'engoye zikulinze wano. Joyce. Ye guno omugunwa guli luddawa? N'oguyita nga teguyitaba. Omuntu alabye n'ekyanya ky'omukazi kino. Joyce! Bannaye akaana k'akazi kano bakaddukiddewo. Joyce, wuuwu! Akaana k'omukazi kano kalazeewa. Nti kuliko olugendo. Kuteyo. Bade wano okusimu ngembuza after. I was just thinking about you. Really? Yes, dear. You're sure? I'm more than sure. Rita. Wanji. Omwana yakomyewo da boda yamulese. Omwana. Boda yo yamulese naye. Omwana we yalina omutwe omunene. Ate atya. Wano namugambyeko bugambi kwoza bintu tetuliiwo basatu. Nani ebintu by'abantu abasatu ne bimuzimbye omwo. Ekiki? Tagambwako. Omwana n'abaaki. Nze omwana we yansobedde dda. Ayagala kufuuka nsonga mu maka gano. Mutumye ku luzizi zino saa 12 tannadda. Kati omwana ngoyo omukolera ki? Era gwe nga kitaawe mugambeko. Tugenda kumulaba. Wama sweetheart, eby'omwana tubiveeko tugende kwewere ne ku mmere wakooye. Kituufu hani. Oye, omwana agenda.
Kale n'otunulira ekyana ky'omukazi kino nakulese nkugambye kola ki? Gwani akulese? Ani akulese? Nonye eri kulese genda mangu ewamu bweyitawo. Nakulese gambye kola ki? Nakulese nkugambye kola ki? Mbuulira galamye. Nagambye kola ki? Sigambye kwetonda nagambye kola ki? Amazzi ogakimye? Yasama sikuwulira. Itawa. Leero ojja kitegeera nti nnyoko yagenda. Owulira ggwe? Owulira? Nkatuge. Nkutte. Nja kuttira wano. Kuva n'olwayo njagala okitegeere. Gana amaka tegakyali ga nnyoko. Genda omugoberere. Owulidde? Gana amaka gange ne Rich. Siddamu olaba embaliga zo ng'oziwuuba ozireeta wano. Owulidde? Ye nkatuge nkutte. Tambula onviire. Genda. Ompise nnyoko kaneeyisa maama nyini. Nze nakuzaala. Simanyi kyayonka ku gange. Mase, obulamu obusanze ntya mu kifo kino. Leetedde amazzi ago ekindazi tekikutuga. Embeera ogiraba otya mu kifo kyaffe muno wadde okaaba ng'ogamba obulamu bugaanye naye ogenda okulaba obulamu obugenda okutereera. Bwatandise dda. Amiina. Mukama akoze bulungi. Era mpulira emirembe Mukama tankoze bubi. Waawo. Kyamanyi kiri ekintu kimu. Bw'oyingira mu Katonda buli kimu kisoboka. Nze nange naliko obubi nakaaba ku maziga naye bwe nayingira mu Katonda yannyamba. Nakulabye ng'okaaba naye nga masimu omukyalo ono bambi ategeera naye ekirungi wakkiriza n'ojja mu kifo kino. Oba n'emirembe ng'oŋŋamba nti otandise ogiwulira kizzaamu amaanyi. Emirembe gyo ngiwulira. Mpulira bulungi essanyu lyakomyewo. Lwakuba kali akalowooza akatono k'omwana ke mpuliramu. Mwana. Mpulira nga mulowoozaako. Naye era kyenzikiriza kiri kimu. Ng'emirembe bw'ogifunye oluli obadde okaaba naye owuli otandise okufuna emirembe n'omwana bw'oto ajja kulabika. Kyenzikiriza Katonda aba mwesigwa. Omwana ojja kumufuna. Naye ngenda tereera just bulowooza butonotono. Kirungi. Mukama mulungi. Banaye Musumba. Tusanyusa okulaba Musumba. Nsanyusa okulaba. Obedda kwoli? Obedda wendi wano. Kale obedda sikimanyi. Kale. Mukwano gwange musanyufu. Mukama mukoze bulungi. Mukama ebyo byakola. Kituufu. Mukama bikolera ddala mbirabako kati esowaani bampa bbiri ez'emmere ezitali za maziga. Ekitiibwa kifiire Katonda. Mu Yesu mulimu essanyu. Musumba funa wotulirako wano. Nze nsanyuse nnyo okukulaba obwedda simanyi nti bw'oli. Kama weebaza Musumba. Amiina. Bulungi. Muli mutya? Masi. Ogamba otya? Amiina. Bulungi. Oli otya Masi? Musumba. Wangi. Ekibadde kikyaliwo omukazi ono bambi omukyalo ono Mase wadde agamba emirembe gyonna weegiri atandise okugifuna naye omwana. Eky'omwana Katonda akisobola nakyo. Kaakukoledde kino n'akutuusa mu kifo kino. N'eky'omwana akisobola kuba omwana ye amanyi gy'ali. Era tusabe nga tukkiriza Katonda ku lw'ekyamagero ekyo eky'omwana ajja kulabika beera mugumu. Mukama abiyinza byonna.
mukwano. Ndi bulungi. Mwami, era sikutegedde. Kiki ekikujja mu nnyumba ng'obudde bukyali? Honey, waliwo kitategeera wano. Kuzibu ki obwo oba otaŋŋamba? Nze mukyalawo. I mean, njogera ku muwala waffe. Omwana abadde. Onina kyesitategeera wano. Joyce muntu mukulu agenda kudda waba teyasuze wakalabika ali wa neighbor. Bo wabadde wano n'omwana wabadde olina omurisivinga. Owaboda teyamuleese. Yamuleese nakunyonyedde yamuleese naye omwana we wa mutwe munene. Rita sibitegeera mwana wange. Ekyo byatategeera omwana ajja kudda namutumya ku luzzi. Onkuba abaana ye nze naazaddeyo yadde n'omu. Akaana nno kano kandindeetera obuzibu. Bwe seeyambe nga bukyali gana amaka go najja gawamba Rita nemererwa nti tekisoboka twakalaba abaana abatijjisa. Walaga okola ki wano? Ntunuulira tontya. Tebyakola. Agende. Kakati muzukulu ngenda kuwa eddagala ojja kukulembera otunula amabega bajjajja bakukulembera. Aliwo yabadde ajja agabatukana mugamba ayingire. Jajja mulundi omulala esaba tebaligwamu bugwi libalikola eddagala lyewampa teryakola. Jajja satunula gyova satunula mabega satunulayo jajja omwami alwana omwami yangobye njagalayo kaddagala kalala jajja njagala kongera mugonza yangobye kamutera mumazinga anaaba kale jajja atokakozesa bulungi totumala yenna genda omusajja ojja kumusanga jajja bakulembere. Ojja kufa kati si awo lwakinzise nniwera Richard kisajja kyattu baakirekamu kalava kyonna kyewungawunga newe mba ntambidde ekisinga okutegeera kirabe zino mmeka Richard oyo omukazi nagamba kizibu kyereere nagamba mbuuza waza mwenge gwe gwonoona nze sitegeera zinomeka kisajja Richard zinomeka kyawungira ddala nzire wemba ntamidde kati nkusinga okutegeera
unakategeera nnyo kutwende tulo toshimanyi noyoma gwomushaija nze nagamba oli olina goba oli mukazi ye kati ne we nakigamba tekibitegeera tekisobola nakwambala ngatto yakyo okwambala engatto bulungi bagambanga wano otwenge tunywe terya tuvunaana kati nze ngunywa ntegeera nze Richard omwenge nkyagunywaga oba obunga bibyo onoga alingi gyokutwenga alingi gyokumwenge guno simumanyi kugambe wenna otiba butibi kankubulire omwami yayoza engoye yafumba buli kimu bannange ye kati naye omusajja oyo ali mu magezi bulungi namuwunza yayoza ebintu yafumba yasiimula sina kyenkola ye kati okola ki namalayo wasigalira ebyo kutula kantukuyitire bweki Richard yitawo wano biriwa byokunywa byenakutumye kiraba wekitunula gabula mangu abagenyi bagabule tobulira gabula mangu abagenyi mutwale empola amaka gange tonyumiza bya Richard yanguya biki byokola ebyo biki byokola kati kyesula nkukubye nnyo gummanyira genda neti njabbyegabulira kyesiriwaza bwesiriwaza kutwira whether he is a sinner or not, I don't know. One thing I do know, I was blind but now I see. Now nze kyentegeramu it's like kiringo ono yali muzibe kati nga bamugamba Yesu muki mwonoonyi kati ye ngagamba I don't care whether he is a sinner or not. One thing I know is that I was blind but now I see. Ntabo okifunye ddala bwe kiri bano Abayudaaya baali bakayana omusajja ono bambi yali amaze ebbanga nga muzibe w'amaaso kati aba Yesu amusisinkana amuwonya amusabira awona mu kuwona Abayudaaya bo baali bakikayanya oyo omusajja kyava agamba nze sifuddeeyo oba mwonoonyi oba muki naye kikulu nsanyukidde ddala tusiimye jangu wano tulaba nti tumaze nnyo kwata agakopogoze zala ate n'obyasa twala naffe tukusanga simidde ddala mwanonye ekiwano muvire ebino byaki guliwa guno guliwa bananze emikoye
Musumba okomyewo bannange. Bannange. Ate kiki? Bannange. Omwana wange. Katonda wange. Nako masi. Sibitegedde. Masi. Mwana wange wuno. Katonda wange. Musumba. Ono mwana gwe walonje? Yono mwana wange. Nze musoke mwenda kwe sinnabitegeera. Yono bannange mukamanga mulungi. Ono mwana wo. Nga tubeera naye wano ku kyaki. Yono tendo yono mwanange bulijjo gwe nkugamba. Yono yennyini. Mukama nguddiza kiki. Ono omwana abadde mu ddwaliro. Bwenkubuulira gye namujja Kasasiro. Kiki? Ng'embeera mbi nnyo era abadde nga mu ddwaliro. Naye okulabikako ng'ali bw'ati. Ekitiibwa kya Katonda. Katonda yeebale simanyi nze nakumanya. Mukama akuwa omukisa Musumba, Mukama akunku. Omwana wange bannange. Ekitiibwa kiddire Katonda. Bannaye Katonda wange weebale. Kanyangu mangu. Ono mwana ayike bintu yabisomeza. Aha, go on to South katika Anyoyo. Landlord. Landlord. Yes sir. Ha, mukama wange ngasanso. Kale, wasuzota se. Bulungi se. Akasente kali niko. Mukama wange akasente ko ngenda kakuwa ku Sande. Nabufunyemu obuzibu omwana wange abadde mulwadde mu ddwaliro. Nange sebo ninamu obuzibu. Mukama wange saba kusuliwa naye nga ku Sande akasente ko ngenda kuwa. Badde sa ku Sande. Eberese kwa naina mu obuzibu. Yakawala kaneno koje kali. Kali wakana kompala. Kana akakyotola kana. Kana akasula wali. Kaizo okubadde kali kubanga sinalaba. Naye Sande bere Sande. Mukama wange kyekyo. Badde sina kufuna mu obuzibu. Enda 15 era. Kale. Wafuka wa Luganda jendi mukama wange. Kale. Bannaye. Yannuma. Landlord nyabo. Sente zange mama. Mukama wange ngenda kuwasa. Nkubanje mabege emyezi enama. Tuto tuyingidde ne muguno. Pale mwezi gumu nakubidde mchale ka sente. Obadde wabule nakuzanja utoliwo nsanga wagale. Yakabalaka nkalyokola tukali tuchakakolamu. Bango badda mukama wange naye nenda kunoonya sente mchale. Emyezi gyonna ne kulunguno tuyingidde omwezi ogwa kutaano emabega nkubanja sibitegeera kikikati. Ngenda kuwa sente pamba mwezi ogu. Songa mwezi ogu muto pa sente zange fumya ebintu. Ngenda kuwa sente ze mukama wange. Soma baba kude simu kwe. Hello? Wanji? Okimanyi ng'ebizibu bitujjidde. Ate bizibu ki? Munange liita yassena baagala. Liita yassena baagala kulwaki ate bizibu ki? Simanyi nakumanya nze bannaye ebizibu bitujjidde. Banange baavudde ku kyate. Bannange. Bannange nga tulabye. Mpulira oba netiwaaka. Bannange mpulira bannange. Onkunyonyola. Liita tatya nabaggala ng'abadde ba mikwano. Bannange nze simanyi nze bannaye ngenda kudduka bayinza. Ojo, sebo mukulu. Basa akafumu kasanze mutya? Kafo si kabi, kafo kalungi era mukama abatuweera omukisa. Katukoze bubi. Ekitiibwa kya Katonda. Omwana yaali atya? Mwana mulungi ayimpulubira buli kaseera. Awona atiredde. Kirungi. Ekibadde kikumpisiza Musumba nga njagala twogere ku nsonga y'amaka. Ndaba kati omwana wange akomyewo gye ndi. Ndabira ddala kale nga obulamu buteredde. Naye nga mpulira n'omwami wange nkyamwagala nandiyagadde nzireyo ewaka wange. Ndabe mbeera ki eriyo n'okusinziira kw'omwana engeri gye yanyumirizaamu. Eragira ddala nti waliwo omulabe alwanyisa
amaka gange yaŋŋambye nti embeera eriyo si nnungi, taata yakola emirimu, taata gwe batuma yayoza engoye, maama ye musajja, kati nabira ddala nga si kya buntu mulimu embeera y'omulabe. Kati Musumba nandiyagadde nzireyo ntereeza amaka gange tubeere bulungi nga famire. Ku nsonga eyo tujja kugenda nafuna olunaku tugende tusabire omwami amaka ago gasobola okuddawo n'omwami asobola okutereera. Katonda asumuludde igwe wajja okaaba akuddiza omwana wo n'omwami we asobola okumutereeza. Era tufune olunaku tujja kugendayo. Tugende nzikiriza nti Mukama azakuwangula tewali mbeera oyinzako. Rita. Anakolanga kadulanga. Rita wakuloga. Rita wakuloga. Olonda kwata wawe. Yange bazi kunoga.
Mukama era agenda kukola ebikulu maka gano galina okuzibwa bujja buli ekyali kyasiba kirina okutta olwaleero Mukama akola ebikulu akola ebinene olwaleero agenda kukola ebikulu ebiri kyaddi ono sitaani emulimba nnyo olwaleero Mukama asumulula omusajja ono mu linnya erya Yesu buli kyonna ekyali kyamusiba buli mizimu gyonna egy'ewaabwe Bukyanga luva lwa mingi ntuse olaba ku mulambo gange ebizibu binzijidde Rita yasse n'abaagala jjajja batunoonya jjajja Mukulu Richard golokokako munange Mukama weebale kubanga osumuludde omuddu wo weebale Mukama gwakola ebikulu n'olwaleero ne bino obikoze Mukama osumuludde omuddu wo ono sitaani gwabadde yasiba ekitiibwa n'ettendo bikuddire oli Katonda ow'amaanyi oli Katonda omunene twala ekitiibwa n'amatendo kubanga bikugwa Joy muwala wange wow Masi mukyala wange obadde omukwano What's happening? So, kyekigenda maaso mu maka ga Richard sibitegeera Katonda yakola ebintu ebinene ebikulu yasumulula omubi sitaani babeera yasiba era naawe abadde yakusiba era Katonda yakusumuludde era zizza amaka gaawamu nga kirungi ekyo Katonda yabikola ebyo badde wawambibwa emyoyo emikyamu emyoyo egitaagaliza amaka gabeere wamu emyoyo egizingamya abantu nze ndi musumba nva ku Redemption Church oba nagiwulirako eri awo ku kkubo oba osalawo okwatwalira Yesu Kristo okuba omulokozi wo olwaleero okusalawo kuli gy'oli olwaleero ono akakisa Mukama akakuwadde munnange musumba ssebo ebigambo ebyo mbiwulirizza era mbifumiitirizzaamu engeri Mukama gyansumuludde okuva mu busibe n'obuwambe bwe mbaddemu laba mbadde nfiiriddwa muwala wange omulungi ne mukyala wange kituufu omubi yabikola ebyo n'olwekyo ndowooza kansalewo mukkiriza Richard Bayibuli egamba mu Timoseewo kiki ekirungi ekikkirizibwa maaso g'omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegeerera ddala amazima olwaleero osazeewo bulungi ogenda kuddamu ebigambo bino ojja kuba oyingidde mu kkubo ery'abatuukuvu era eggolokofu ddamu nti ayi Yesu olwaleero nsazeewo n'omutima gwange nze Richard okulokoka weebale Mukama weebale Yesu kubanga onjagadde era ondokodde amiina